Mbalamsiza wako mwebale kutugo belida, Uganda Life Saifu kutubeida. Ziro msafu mnana mnana chenana mnana msafu mwe mchwe na mutanu. Banafi abo, aba Rose Constructions wako tusake hivyo. Hivyo kusa kuzimba nebida na manonyeko. Ate mnabechi dako. Family ya mayaja, family, eno abasigala kwe kuri Palaso, Dr. J. Chameleon Sako, no mkulo ya wizo, manizo. Mayaja, baso mwendo kubanga bachala, mufamile, bagenze, ni bagenda keo bimitiana, jibabazika, ni bagenda, ni damu ni bakubagiza hako, kuchijia, wako malaro gu mgenzi, AK-47, kagawa ndagaza salongo, uyali mtuwa wawe, nuzi ya hita stiboni, mumuziki. Yali akubwa chintu mwana mlenzi we bambi yafa emyaka 5 ejise yafira kuba emenkidwa nga deja vu ebale eyo je balinga babwangalira ne Jeff Chiwa mwana mlenzi ono agambye nti yasindikibwa mu kiyigo n'agwa naye okuvola up to now teri tetuzula ngako ani yata AK-47 ripoti yaula up to now teyafuluma okujja konti ripoti yafuluma yali emu ndi yagwa mu kiyigo naye atika omutwe era bwati yasobola kubanga dengu. Mwana mlenzi ogenda okufa yali omu kuba artists abali balese form mu dancehall music era nga yali w'amaanyi ebiseera ebyo nga wakabi ngaera yali promising nyo yafira ddala ku myaka emito newankubadde we yagendera okufiira yali Ssaalongo Mulamba nga yazaalayo abalongo nga yabazaala mukyala amanyikiddwa nga Maggie Kaweesa. So mwana mlenzi ono bwatyo yali biseera bye yalayimbira mu kibiina ekya Team No Sleep era nga ali managed guni yari managinga Jeff Chiwa ni wano wakudiu ilanga ya chukubanga ni manafa wa shiba nafa la wibari mchibini ejo wana mnezi watu nafa ilana aziki kwa mwakufa mfamilia ya mayaja bulimua akabatu wala obu deni waga ni wacha lako kuchijia chamo na mnezono ni wachi simu lako ni wamsabila kusalo mkama mumu ze mirembe ilanga noze yafangi na kuzumezi munana Januari zenda kuzanyini zetuli muku wakaita kenda kubili wewe ni wagenze ni wabili mali makevi jaje ni mabikola ko no mudo mpola mpola family ni so talented eva mwa baibi ya mamanyi dara nga mochulia mumuva wizo manizo mumuva palas mayaji mago mbita palaso Dr. Jose Chameleon mbozi ni yali afuse family member Radio Moses wadati yali wachika na yali afuse wachika kubanga yali akuze nabo ngate chintu arega semole songati ya imangani munabwe oyo wizo manizo so biebio abali bawagira mkulu no mongero kumusabire sala enyimba nga zinafuka mulokole nzivimba na seba yo kuulira olwa AK-47 lwa nyumira nnyo oluyimba olwo olwimba kidandali ya oluyimba neziza bafana champion AK mulujjukira oluyimba olwo olwa amaanyi olwo yayimba nechi aha Bayuda remix ya kubaye Dr. J. Chameleon yamuletera ddala so yali ayimbye era he was promising yali aleta form nga singa yali akyaliwo osanga yali badomu ku bayimbi ba top most selling artist mu Uganda ne munange byajjawo ebyo era nga tusasira nnyo famili eyo n'abaana be nasembo bala bakenda nakuezo nga baweza emyaka mukaaga bayireni bwe yafiira baali bato nnyo nga bwa mwaka gumu gwokka bwe buti obulongo obwo naye sebo kati buvudde mbulabirwa bungi nnyo nkakasa ba anka abo Chameleon wizo n'abasigadde they are taking care of his kids ne mama wa mubere bulungi.